ku lifestyle amanya nze wa Simon mujye bali kujye mukwasaganya katandikira ku kunsonga obutakanya obuli wakati wa mwimbi amanyikidwa nga Raga Dee gomita Dan Kaziwe zako no mwimbi amanyikidwa nga Mark Bugembe oba gomita Buchaman Buchaman ava weekend alumiriza Raga Dee okulya sente ezo ezabo ezigambye okubanga zabo lwa government waliwo obuwumbi butano government bwe yateekateeka nga bugenda kuweba bayimbi banabitone n'abatonda abali mu kibaita entertainment industry kubanga entertainment industry eno yemu ku ezo ezasinga okukosebwa ennyo nga lockdown eze oba nga corona ze bwe bakubira omulanga government nevaayo ng'eyita mu mukulu General Salim Saleh nti abayimbi bano ne bannakatema ne bacomedians bonna bakwatibwe bilioni 5 ez'ensimbi babagabire okusaba ku sections ez'enjawulo gye ze bavaamu bafune kasente akababeezaawo naye waliwo emboozi eziyitingana nti waliwo akakundi k'abayimbi akakulembeddwa Raga Dee bakamidio n'abalala abasooseeyo ewa General Salim Saleh babaddeo meeting this week. A meeting eno kigambibwa nti General Salim Saleh bwe yali akwata sente zino yasooka n'abagamba kambeweka akawumbi kamu mu obukadde 8 tulabe nga gyemugenda okagabanyamu. Akasente ako ne katatuukagika ina tuuka bulungi. Ali ne baddeo bakimenda na mukulu n'abagamba nabo akawumbi kamu n'obukadde 8 akawumbi akamu n'obukadde 8 ke nabawa kali ludda wa mu katemeti mengeje mwakagabamu. Nilengu kwa ngabidi ikinga nti there is a group of artists abadi ya sente zino. Chino chata abula abatu nga presidential advisor kusonga zibi ya ghetto ama nikidua nga Buchaman. Buchaman kwekera kumacha na abagama nti munda ange yembe na mwari. Yatabuka na alangira abadani kaziwe nti bibaso kudo kubanga baza njina musente zomu wa msolo baza njina musente ezade ziwele duwa bayimbi. Chino chata abula Raga Dee ilana agama nti agenda kuwabida Buchaman mukomera. Olw'ensonga emu babiri ensonga zigenda okwabiza Buchaman ensonga za kumwogera kalabule na kumukyankalanyiriza kumwogera kalabule in fact n'okubanga amonona erinnya mu bantu yagamba nti taliwedde ku endoosinga bigambo ng'ebyo ekigenda okuva bagenda kukwata Buchaman.